Iron Master. Ewetye embeera bw'eri ewa Alien Skin ng'abawagizi be bamuyozaayoza bamujaguliza oluvannyuma lw'okusimattuka essasi eggulo eryabadde limukubiddwa bwe yadde avaako mu kibuga ogenda ng'atunda tiketi ze ez'ekivvulu ekiri ku Freedom City olunaku olw'enkya. Abawagizi be bazze bamuyozeeyoze bamukulise kubanga kye yayiseemu tekyabadde kyangu. Batono abasimattuka amasasi ne baba Alien Skin naye nga y'omu ku basimattuse kibawadde essanyu nga bagamba nti omulabe ayinza okubadde akozesa kyansi eyo amukuba essasi ng'ekivvulu tekinnabaawo asanyalaze embeera yonna mu ggwanga Uganda. Kwajjukira ekivvulu kiriyo olunaku lumu ne Palaso lwe yategeka. Wano bazze wabagugula n'ababiri bano nga bagamba lwaki otegese mu lunaku muno lwe yategeka. Naye kye tumanyi ffenna kye tukkiriza nti Uganda buli muntu alina abagoberezi be. Bw'otegeka ekivvulu n'oli n'ategeka tusuubira okulabako ku mwembi ababiri ani asinga obuwagizi kubanga abakuwagira si be bawagira omulala. Ky'ova olaba nti kati bo baasalawo olubeerera olunaku lumu baawuleka ani y'ani. Bano bazze n'embiranye yaabwe ng'ekula kuba yatandika okuva Palaso lwe yakirumya omukulu ono n'amuyisaamu empi ng'alinga ku bakatabanike. Bannayuganda ne basirika ne bagamba ooo bwetyo Mayanja famire bwe yeeyisa kubajjukira nti bazze balabako ennwana ez'enjawulo nga kamiliyoni yazitankuula bazze balabako abantu wizo baatankuula kati ne Palaso baali tebamumanyidde nnyo mu kulwana naye ate bwe yakikoze ku Alien Skin. Bano ne bagamba nti obanga muno bw'otyo omuyisizza kikoze bulungi n'atakuddiza. Wabula ffe abawagizi be kati yessaawa tumulage nti tujja mubeererawo mu muziki bw'anaategeka ekivvulu kye tuba tulina okulumba mu bungi kubanga abaana ba ghetto okimanyi baliwo okwewagira. Ono mwana wa mu ghetto ky'ovula bamukwana abantu gwe bamulaga gwa njawulo nnyo. Laavu eno gy'ayina e Uganda bayimbi batono nnyo abagirina naddala nga baakavaayo okututumuka kubanga kati buli waayita abantu bamunyeenyeza mitwe bagamba ye Alien Skin. Ensi emutegedde mu kaseera buseera weewaawo nga abamu bavuddeyo ne bagamba nti muyimbi wa TikTok n'era ensangi zino music yatambulira nnyo ku TikTok okusinga ku TV ne radio ze Uganda kati ge gaamaanyi ge basazeewo okweraga. Ffe ka tulinde olunaku lwa nkya tujja kwawulwawo omulenzi ku musajja. Iron Master. Ekitwaito kukola kyake. Okukuba kwenga tedda dala oba kugisimula.